Hello everyone, good evening. Yeah, good morning, good afternoon, good day. Muli mutya bannange nkimanyi muli mu nsi za njawulo era obudde bwa njawulo buli w'otuuka ate nga mwenna nina obbalamusaako n'okubeebaza gyonna gye mutuusaako engalo. Mwebale bannange, mwebale kujjumbira mukolo. Naye kino kyali kijjubi. Wow. Omanyi nti bonna baasanyuka obutafunayo yadde n'omu yeemulugunya. This is so wonderful. Mbutuufu simanyi bwe nnyinza kubeebaza naye mbasabira mulabe ekitangaala mu byonna bye mukola, enkyukakyuka eyo ey'omuggundu awabadde wasibye watte kwegamba ensonga zonna zitereere bulungi. Olwaleero mu nsonga yaffe mu birooto mwetusokera njagadde tulabe ekirooto kino nga tekikulu nnyo. Mwebale kusubscribinga, mwebale kusharinga, mwebale kulikinga, mwebale kwekuumira ku mukutu bantu bange, mwebale nnyo obuwagizi, contributions.To, omukolo. Oh my God, it was splendid. Kyali kinyuvu nnyo, kiyitirivu obulungi. Kale nkimanyi bangi temwasobola kutuuka naye next time inshallah mujja kuba musobola okutuuka nga Katonda ye mubeezi waffe. Ono agamba nti maama naloose ekirooto. Waliwo omulangira omu atera okubeera okwo ku YouTube naye namuloose nga nkyalidde eno mu America gye ndi. Kale bwe yakyadde yazze ali mu kanzu nga nzirugavu n'entalabuusi nga njeru era bwe yatuuse yagambye nti enjala emuluma ne mmubuuza ku nnyonyi tebawadde byakulya. Nangamba batuwadde capati naye zibadde tezisanyusa so siina kyendidde. Bwe ntyo ne mmutumizaayo ku sooda bamuleetere n'ekyokuliirako. Obubaka obwo bubaka buli so interesting. Mukyala ono agamba nti ye omulangira oyo okuggyako okumuwuliza ku YouTube naye tamulabangako maaso ku maaso nti oba like boogere oba ki. Kale mwenna abali eyo muteekeddwa okumanya nti bwe tuba tuloota empewo ez'enjawulo zijjira mu bifaananyi ebyo bye tumanyi era bye tusobola okutuuma amannya. Oluusi bijjira mu mannya ago ge tumanyi tusobole okumanya nti ebadde empewo gundi nga yezze. Kale mu mbeera ng'eno kiba kitegeeza nti abalangira munnange bazze. Olabika obaddemu n'embeera ey'okukaluubirizibwa ne basalawo basituke bajje gy'oli okulaba embeera eyo bwe bagitaasa. Omuntu ayambala bw'atyo abeera mulangira ndawula. Tetujja mwesibako ffe tugambe nti balangira be bakyadde. Saabalangira ndawula ng'akukyalidde yadde abalangira bonna wabaawo engeri z'oteekeddwa okweyisaamu kasita omanya nti nakyazizza abalangira. Abalangira bakyala era bakiika ng'empewo endala zonna mu bulamu bwaffe. Empewo ez'enjawulo zikiika mu bulamu bwaffe era buli mpewo ejja n'enneeyisa yaayo. Kale tuteekeddwa okumanya nti empewo bweti bwejja tuba tulina kweyisa bwe tuti. Omulangira ng'oyo ng'ataddeko entalabuusi nga zze gy'oli manya nti waliwo ebintu by'ogenda okwegobako mu bwangu ddala okugeza okunywa omwenge, ekyo sooka n'okiteeka wali wabbali. Okwegadanga mu nsonga zaffe zino ez'ekikulu, ekyo nakyo n'okiteeka wali wabbali. Oyongeza ku buyonjo era waka n'oba ng'ogabula ku bibala kubanga baba bazze n'obweza n'emirembe. Ekitera okulwaza abantu measles ne zituuka n'okutabuka kiva mu kusobya balangira abo nga babadde bakukyalidde. Bw'omanya nti abalangira bakyadde bali waka ebintu ebyo byewale. Bw'otobyewala ekivaamu z'embeera ezo ez'okugamba nti ate omulangira yatutabadde mu kujja aba tazze kubatabaala naye mumala mumusobya. Awo n'alaga akabonero nti munnange temwampisizza bulungi na okakananga measles zirumbye awaka. Kansuubire nti ekyo mukitegedde bulungi. Mulangira bw'akyala tusooka ne tumwaniriza. Ssebo omulangira tusanyusa okukulaba, tusaba ojje n'ebirungi, ojje n'obulamu n'ebiwoomerera na buli kimu kye twagala ne tukimusaba. Era tumusaba nti omugenyi bw'akyala taamala n'akyaluka. Kale bwe tumala okumugabula tumusaba akyaluke kuba munaye amateeka ge mangi tetusobola gakuuma. So si mu bubi wazira tuba tumusaba nti nga bwe tukugabudde mukama waffe
ate tusaba okyaluke kubanga omugenyi bw'akyala akola ki akyaluka naye nga mu nnaku ezo ziba za bwerende waka obuyonjo 100%, omwenge no, sex no, okutuusa omulangira ng'akoze eki ng'akyaluse. Goyinza okugamba nti nze siina mwana ate kati anantaba n'abantu abakulu balwala measles my dear. Nakkuba ebitulututtu ebyo n'akuleeta ensundo wansi eyo buli wamu. So tosobola kunyooma maanyi ga mulangira ng'asazeewo okutabaala wazira gwe kumanya nti neeyisa bwenti ne bwenti ng'abadde ankyalidde. Kansubire nti ekyo tukitegedde bulungi era tugenda kiteeka mu nkola bwe tuba tufunye omukisa okumanya nti omulangira akyadde ne bw'omuwulira buwulizi nti kwali ku kyalo atambula atabaala. Tandikirawo okuteeka amateeka mu nkola. Tandikirawo no kisekuzo no, okay? No boozing no. Tuba tunywa biwoomerera nga bw'olaba nti kati ono yamugulira fanta ebyo by'ayagala ebyo. Juice bwe bityo omubisi gwa njuki bwe bityo bw'oba oli waka kati ng'eno ewaffe ofunayo akalekuke nje buli obuleku bwa jjajja Ndawula babutunda I suppose 25,000 oba osobola okukafuna. Funa omubisi gw'enjuki ogwo bugumya otuzzi tabulamu omubisi ogwo nga muka teeka mu kaleku ako muteere wali. Gw'alina amabidde g'osobola wanika amabidde era nagwo gakuumira obwerende. Omanye nti nnaku 3 nnya gengedde osogole omubisi guteeke mu ndeku ye muteere wali. Anywa juice asinga obungi kyasinga okufaako buba buyonjo. Obuyonjo mu mutima n'obuyonjo mu mubiri ne ziri containers zonna z'okozesa oteekeddwa okuba ng'oli muyonjo. Otherwise singa oyagala okumugabula nga toli muyonjo bw'onoogabula juice oyo nga toli muyonjo mu kifo ky'enjuki agenda kuleeta ebisoobera bikirungube era bw'omalanga okugabula n'olaba kirungube nga yazze just know you're lacking. Obuyonjo bwo bubulamu omulangira tasiimye. Okay? Then weerongoose bulungi omanye nti okyalina okwetereeza gwe ng'omuntu obe ng'osobola okumusanyusa. Kansubire nti ebyo tubitegedde bulungi bannange. Otherwise mukulikeeyo mwenna abadde mukulamaga essese okusanyusa balubaale mukulikireeyo ddala. Kino kisufu nnyo baagala nnyo mwekuumire ku mukotu omutonzi abakuume era abaagalize abakulembeza emikisa abawerekeza emikisa abeebunguluza emikisa na buli kye mukola kyonna mukikole nga mulina omukisa. Kwe kusaba kwange nze nga nnyammwe Naalongo Nalubaale ansinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe akuume atakuumira mpeera weewaawo.